nga tuchali ku nsonga z'omubaka Muhammad Segirinya. Kampala na teezemu okubanga ekwata. Luli yakwata ku lwa alien skin lero kikutte. President w'abantu yagambye olwaleero ngenda kwebeereramu. Ngenda kubeerayo ssaawa yonna ngenda kubantuukayo. Aba boda, aba takisi, era bonna abasinga bagamba kigwera wa 6 inch 10 Bilangilangi. Bobi wenye agambye munnange ngenda wa 6. Bano bonna b'olaba aba boda balindiridde president w'abantu. Gubagenda na ye president w'abantu. Kiwulira bulungi kye nkugamba, president w'abantu. Banobo nabalinda mubaka, muyite president, tetuja muyita mubaka kusinzira ku ntino munnange. Abamu bamu watu kuyite kulondo oba kusula na era balonda. Kubaye president w'abantu gwe tumanyira gwe tuina. Onako olwaleero kigwa, tetumanyi president w'abantu anatuka jalaga. Wabigena mwole mira mkubo. Katulabe tugenda kuba tukutusako update season nezi bazi tusewa Bifa Lugogo Bionabina kusparo media Panange atwesange Lugogo Mbasaba tuwesange Lugogo Mbasaba tuwesange Lugogo.